Abamu ku bannamawulire ababaddewo mu kuziika jjajja wa Kasuku olunaku olwaleero kwe kubadde munnamawulire eyagawummudde n'ajoyininga ebyobufuzi Zambale Blasio Mukasa era bw'akutte akazindaalo okwogera mu kuziika jjajja wa Kasuku gwe ssebo bannya batulaba bye bino ebigambo Zambale Blasio Mukasa byayogedde. Don't just watch, please endeavor to subscribe, tap the bell and share the video to as many people as you can. This is Vast Range 256. Kasuku ngabadde gasinga okwetaaga naye tokengentererwa kubanga ngenda kubeera wamu naawe ndi kusakira emikwano ndi kusakira abantu. Kasuku newankubadde akabajjajja avuddewo naye ate kino akyebalize Katonda. Omukwano guno Kasuku agulabyeko nga ffenna tuzze kyandibadde kibi nnyo jjajja nga waali Kasuku n'asooka because ebyobulamu tobimanya naye omukwano guno okwerekera Kasuku ekitiibwa kino jjajja teyandikifunye nga Kasuku takola ki taliiwo. Bandibadde batono nnyo abajjukira nti Kasuku yalina jjajja nga Kasuku taliiwo. Nolwekyo Katonda tagera kibi ffe ng'abalokole ekyo tukyogera. Kasuku musaasira kyayitamu kinene. Bwe mbadde nzija nina video gye ndabye ndeetedde okukaaba abadde ayogera nnyo nti jjajja njala kumutwala mu nsi entukuvu alinnyeko nnyonyi agendeko e Yerusaalemi agendeko enewaffe Roma ng'olaba kyekirooto kye nakyo yebadde pulaani ye kati ekyo kyekigenda osinga omukaabya nga buli kaseera nti jjajja wange yafa tannakituukiza kuba nange kakinkaabya jjajja wange yagenda okufa nali nakafuna omulimu ku radio nali nkola ku metro mu 2008 naye nga bulengera yangamba eyo radio sigimanyi genda ku CBS gye njagala okuwuliriza kati ate naye naafa nga kyali kasina genda ku CBS kyankabyanga nange jjajja labe ekirooto kye ngenza okugenda ku CBS nga yakola ki yafa kakati nange mmanyi ekyo Kasuku kigenda kumukaabya nnyo naye agume weetuli Katonda amuwadde ffe ffenna tuli baganda be okubeerawo okumugumya okwogera wamu naye tujja kutambula wamu naye wanayinza okugamba ekyokukola takimanyi naye nze ngamba tukyebaliza Katonda. Kasuku alabye ku mukwano naffe emikwano gye nga tuwerekera jjajjaawe gwasinga okwagala nolwekyo kyenyiza okugamba. Samugombya kibu kitagala okuba nga nkubuuza tuziikiddeko mikwano gyaffe bangi nnyo naffe abantu baza okuba nga batuziikirako naye kifuuka ate abantu mukuddayo nabeera nga batugeya twateekerateekera bijja byewaffe ennyumba zifaanana bubi. Ekibuuzo kyetagala okubuuza obuvunaanyizibwa bulina kubeera kwani okubeera nga balongoosa ewaabwe kibeere kuffe abali mu butaala bati tetwesobola okuba nti ekitiibwa mu kaseera nga kano oba it is a collective responsibility. Bwe tubeera mu nsi muno buli omu ajja n'ebibye erinnya likusookayo. Omusajja yagamba nti oluyimba lukusooka mu nnyumba ennungi ne lukusooka mu nnyonyi ne lukusooka wa naye kati erinnya lino oluusi tulikola naye nga gye tuva nga wosi wategefu bulungi naye kyate tetukiteeka ku nannyini linnya. Nze bw'ogenda ewaffe bagamba Wagombya weewo naye ng'ate ndi muzzukulu muki ni muzzukulu mu Makombo teyandibadde ategeka of course nannyini maka gye kitandikira mpola mpola naye ate bwe tukula obuvunaanyizibwa bukomawa eri ffe kati engeri gy'otunuulira gy'ova era kwe kutegeka kwandibadde okola ki okola kubanga ebirala byonna bigenda abali bonna abalala gye bali naye bagamba waba Zambaali awo kirabikawo Zambaali waava kakati kiva eri ggwe ali mu butaala okwekolako amaanyi okulaba nti ekintu kitambula bulungi nti awaka watereera. Ndowooza bannange tugenda tubeerekereza okuba nga tumenya ku bantu abalala naye ne mu Franka kibakwata kumanyi buli famire Katonda agiwa Yosefu buli famire Katonda agiwa Yosefu kakati oyinza okuba gwe Josefu weewammwe ekyo mwami Zambaali okuzimba ennyumba y'okukijja anti kakati omanya abagenda okujja tebagenda kujja ku lwa famire tutuuse ono Katonda bajjajja gwe tuziika alina abaana alina baganda alina baani naye ani aboogeddeko ffenna tubadde ku kimu Kasuku kakati kasanga wezuula mu famire ndi Katonda akufudde Yosefu akufudde Moses akufudde ow'amaanyi ananulula ekika n'okukizaawo gwe David ate ng'olina obusobozi tandika okirowooza okusoboza okutera okubeerawo nti ffenna ate mu famire yaffe Katonda bw'akusitula ate abala tebatera kwagala baganda bennyini be bakutema enteega
baba balwana nnyo kwa bo bakulabanga munno bwe mubadde nga tebakkiriza kati olina kwerwanako nga bukyanoga tibannange tukanye tukole kino kubanga kyenkola kiyamba mmwe tekiyamba nze nzekka olabika Kasuku tuweesezza ekitiibwa ndo nani maama namuzimbira wano olabika fenefene teri muntu awulira nnakwo Kasuku alinga eyamanya abanageya bagenda geya era olabe muno biramukwanga omusajja naye tugenda okuziika niwe tugenda okuziika naye waliwo ekiseera kyotukameka bannange endabye kakati ndowooza ffenna Frank abo boyinako nga bayibuli ega nti emyaka gy'omuntu ginaabanga 7 Zabuli ya kyenda olunyirwa 10 naye abamanyi banaawezanga 8 ate omuntu kasaasukka 7 tinaddakawo emyaka giba gyakutegana nnyo nakubonaabona bwe tuba ndowooza bakadde baffe nga bayingidde 7 tutegeke obudde bukyali tomanya kubanga ekyo Katonda gyeyatuwa Sorry. Ayi Mukama Yesu Kristo yamala ontaana ennaku esatu n'otukuza bw'otyo entaana z'abakkiriza zonna gy'emibiri nga giziikibwa essuubi ery'okuzuukira yeeyongera tukwegayiridde omuweereza ono Gladys entaana agiwummulemu mu ddembe okutuuka lw'oli mujjuza ekitangaala ng'omuzuukiza gw'abeera okuzuukira abeera obulamu mu kitangaala ky'amaaso ko mw'abaalabira ekitangaala gwawangaala n'olamula emirembe n'emirembe ati nga tuwa ennyumba eno omukisa ate tujja kuyimba essuubi ery'okuzuukira. Haleluya, Haleluya, asitudde amaanyi g'obutukuvu n'obulokofu mu nnyumba ya Dawudi omuweereza we. Haleluya, haleluya, haleluya. Mukama k'abatuukirivu be, Mukama k'abatuukirivu be, balamazi be, Haleluya, haleluya, haleluya. Yajja kutuwonya abalabe baffe ne mu mikono gya bonna abatukyawa. Haleluya, haleluya. Ajja kusaasira bajjajjaffe, ajjukira endagaano y'entukuvu, okulayira kwerayira mu Ibulayimu jjajjaffe, ng'ajja kukituukiriza mu mirembe gyaffe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nga tumaze okuwonyezebwa mu mikono Alisimu mlekemba itako maloko ya fadha chaga. Haleluya, haleluya. Obutuukirivu ne mu bwenkanya maaso g'ennaku zonna, naawe omwana oliyitibwa mulanzi w'oli ali waggulu ddala, kubanga alikulembera mu maaso g'Omukama okumutegekera amakubo ge. Haleluya, haleluya.
abatukuvu basonyiwe ebibi byabwe olw'okusaasira okunene okwa Katonda waffe ali waggulu alijja waggulu eyo enjuba evaayo nejja etolambula. Haleluya, haleluya, haleluya. Omulisa abatudde mu kizikiza ne mu kisiikirize eky'olumbe alambika ebigere byaffe mu kkubo ery'eddembe. Haleluya, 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 haleluya. Barra, onde está a guerra? Tira a price.